Yes, mkwano gwange gwe omulungi andaba nkwandiza nnyo webala okubanga gyoli, webala okubanga oteze. Buli lw'obeera wano ku channel yange nsanyuka nnyo. N'olwekyo mukwano gwange njagala kutegeeza. Lwaliro twagala okutunuulira engeri y'okuggulawo YouTube channel. Naye nga kino tukikolera ku ku simu yaffe. Baina Android, aine simu yo, osobola otya okuggulawo YouTube channel ng'okozesa esimu. Kino sojjukira nagamba nti okuggulawo YouTube oteekwa okuba ne Gmail address. So n'olwekyo okikola otya katumale okukola we tuti. Wewao, checho, tewea vila kusubscribinga, kulikinga, kusharinga, na balala bamanye. Na gama nti YouTube channel, social media platform, kuosobola okuteka ebintu byo ate n'osasulwa. Kwe gamba, nti video, nina mwe nalinjogera na yerulinga mugamba. Na gama nti YouTube nze mbadde nterekayo okuteresa ebintu byange. Yes, obiterekayo naye ate era osobola bulungi nnyo okusasulwa. Osobola bulungi nnyo okusasulwa ku YouTube. So n'olwekyo nga bwe nagamba nti okubeera nga obeera ne YouTube channel tekitegeeza kuba nti oteekwa okuba ne kamera ezakabi, oteekwa okuba ne machines, computers, kugenda okukolera editing ezakabi, bichi, osobola okumanaginga YouTube channel. Nedda. Ku simu yo kwennyini, osobola okukozesa simu yo nga basis yo, kwokolera ebintu byo. Okusooka nagamba nti osobola okukozesa simu nga gy'okwatisa. Tujja kulaba okola otya video nungi. Ku sente entuntunu. Naye osobola okubeera ne simu yo nga gy'okwatisa, kakati njagala okukulaga nti osobola okubeera ne simu yo nga kwokolera ebintu byo. Uploads zo zikolera ku simu, nga buli kintu kyonna okimalirayo ku simu. N'olwekyo munzikirize mbatwale ku simu tulabe ekintu kino kyo okikola otya. Webale nnyo, tovaawo. Yes, mukwano gwange gwe andaba nkwandiza nnyo. Mukaseera kano njagala nga we ngambye kati tuyingidde ku simu. Twagala kulaba ogulawo otya YouTube channel ku simu yo. Kakati osobola okugulawo YouTube channel even if tobadde na Gmail address. Na ye, nga Gmail address ojifunira kumu ne YouTube channel yo. Katugende ku YouTube. Akantu kano sike kanene enyo ekiri awo. Na ye, gulawo YouTube channel yo. Kupanga kusimu eno app ya YouTube ejirako. So bwe mala okugulawo jangu wano ku ikoni eno ebeera ku mabbali awo gikoneko oje wano we tugambira w'okyusiza ati genda kukuleetera accounts wano esobola okugamba sign in so bwejjawo tujja kugenda wano kagambo kano akaliko nti so bogulawo awo jangu wano awali plus wano wategeza nti yagala kugatta zinozo na by the way zinozo na ziba channel kwezili Gmail address zanga kwezili so jangu wano nti bobo genda okufuna YouTube weno nga toyina Gmail address tosobola kati wano kyosoko okufuna Gmail address ne kutwalo creating a YouTube channel kati jangu wano pa awali ad
kati kino kyejjo kole simu nti esimu iberamu password iberamu biki kati ze yange elimu fingerprint mba ebe ino okakasa kino kikolo okakasa nti esimu yiyo so nja kuteka mu fingerprint print bwentyo evemu esobola okunzikiriza okukola actions endala kitegedde ekigambo ekyo so kati bw'otuuka wano singamba deni na address jenjagala okuteeka mu butesi ngamba bugambi wano ninjiteekamu ne wano tujja kujja wano ku create a gmail address ogambe create account for myself kati jangu wano teeka mu erinya lyolina oba lyagala okujiita nze nyinza ogamba nti triple neja wano ku last name nenjigamba nti jump katuna beri nyalo bakuyita jump dio yagalo kozesa kati nga gugenda dem so you say next dinye lirabye nga lya kisirute liliyo kale tukozese kimuli ninge ejenyo kimuli so bochi gwecho take am next so wanujangu take am date month or mwezi gwazalibwa tugambe epo tugambe na kuzo mwezi zali 3 tugambe omwaka gwali 10 mulukaga 9 mu 3 so wano jangu kujenda bwikigwe kyogama ndi mail boba mail kati wano omwaka de teka mu apple kugenze na apple date take 3rd 6th April atugambe omwaka wazalibwa 10 mulwenda nkaga mu 3 ero tekewo ogamenti ze ndi mero ati wano ejja kubanga kugamba create a gmail address so you create one so inzo gamba nti triple Kim Lee ya sono gamba next kadwo ne kuzi password jiwandi agadde okukozesa nyinzo gamba ki muli Godfrey yes ne ngamba next twano ejja kusaba namba yesimu anti namba yesimu eno bwojiteekamu bo kwe bakolera ye kwe bayita okuweereza jetuyita code nga bagulawo kalokubane nze sigenda kugulawo sigenda kuteekamu namba yesimu then ne weeyongerayo ng'okufaananako ku video ya feri jetwalina wano olulala so kusimu bwoji bwoji gula wakati bwogenda masa bwomala okukuteeka mu namba y'esimu bajja kuweereza kuti bodi bwamala okugikuweereza then awere bikulagiriddwa ntisoberere paka bwomaliriza okugulawo YouTube channel yo mwebale nnyo mwebale ddala. Yes, ndowoza okirabye. Bwe kubanga gwe mulundi gwo ogusoso okujja wano, nkusaba oddeyo mu video zange ezemabega. Ujja kulaba ogulawo otya YouTube, ufuna otya sente ku YouTube, video ezo zonna zonna weziri. Kati gwe mba nkusaba ekintu kimu, ozitunulemu, ogende ng'oziyitamu, ujja kulaba video nga zikuyamba. Jukira na gamba nti, osobola okukola video. Noziteka ku YouTube,
ng'olina omulimu gy'oli gwakozesebwa ofuna ka Wi-Fi yako kawe emirimu nti oligenda okuva eyo nga YouTube yo ogikuzizza. So n'olwekyo eno channel yange gye tuyita Kimli Tata Phoebe nkusaba o subscribing. Kusaba osharinge. Bwoba ng'olina ekibuuzo kyonna kyoyagala okumbuuza kyotategedde oba olina ekintu kyoyagala tukoleko explanation engazi genda mu comment box teekawo kyoyagala okubuuza. Mikwano gyange ababeera oba abava ku TikTok betuyita ba TikTokers mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebali ddala. Kakati ate naggulawo WhatsApp group ng'ene tuyambako okwesupportinga n'okusharinga information okusharinga experience ku YouTube gw'ayagala okukuza YouTube yo. Osobola okumpeereza ka message ku 0700 34 10 30 Note 7 Note 0 Note 7 Note 0 Note 7 M 0 7 00 34 10 0700 34 10 31 Osobola okunsisinkana. Nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, Ebuwenda Buddu Bukomansimbi. Nesimye nnyo okubanga obaddewo ate weyongera okulaba ne video zange endala. Ndowooza kansubire nti olwaliro oyambiddwa. Gwe abuzeemu, olina kyoyagala okweyongera okubuuza, comment box nja kuba nkulinze. Weebale nnyo, weebalire ddala. Tusisinkane nate, beera mirembe.